This is Betty and S Media. Thank you for watching. Thank you for subscribing. Those that haven't subscribed, please subscribe to our channel. Hello, Bamikwano, Mlimuchiaba dear. Waliwo trend egena maso wano ku internet nga omuwanguzi awangula $5,000 banange zino sente tuzetaga because nowadays simanyi kikigenda maso ku bulambwa Derek katena ku zino akabanga pusi buli kyemugamba buli kimu aziramu nga pusi. Seriously, simanyi what's wrong with him ukwano kyo kigenda maso. Banange munsabire mutusasire mupushinge no video etuke kwabo bechikwata ko tusobola kuwangula zino sente. We really need this money asobola kugenda ku operation sitecho. Tunula mu kamera basobola kulaba bakwate bwechisa. Kati siseka naye ennaku yennuma ku mutima. Tulina okugenda bamukola eddoboozi asobole okwogera ng'abantu abalala si kyekyo. Mutusabire mutuyambe era olunaku olwaleero ngenda kusalawo. From today onwards, yena kudamu kumu wa mele. Yena... Tugena kudamu kulia. Tugena kudamu kulewa video zenga alia. Kufanga tukola kuchadobozi. Aino kudamu kutele ila kachagena kuba. Anywa mata goka goka, si checho. Please, ngalo maziga sinse kom, tuyambe mupushinga video eno. Etuka kubechikwatu wako, we really need to win this money. It's $5,000. Asobolo gena ku operation ya dobo ozi. Si checho wama. Abandekai.